ne wuli mbuzadde ku nkondo gano maddaga bamweyana ya jento buli lwankomyewo nate abantu b'ekyengera mbaddidde tuli mu culture night ennaku z'omwezi 16 lujja kuba lunaku lwakutaano wiiki ejja tujje mu culture night ya Christabar ndibona omusajja owakabinyo bamuyita Little Joe n'abayimbi bonna ab'ekinnansi mujje nga mwambaddemu ataza mwenga bulijjo mujje nga mwetegese tugenda kukuba embuutu abayimbi b'ekinnansi bona bagenda kuyimba ennyimba zonna ngenda tuzimba okuva lwenasookerako naye luno luliko olupya amaddaga bamweyana n'agamanage munuunu munuunu da munuunu mujje nga bukyali tuveewo leeti nga bulijjo Christabar mugongo nabaziza wakimese mwennamba kowodde mujje.